obulamu bwabwe ku musumba omu ate information mungi mu nsi. Mwe mulowooza nti buli omu tayagala Pasita Bujjingo. Pasita Bujjingo mbadde nkusaba n'omukulu makula Nantaba. Bino sibyogera ku lwa kanisa, mbyogera ku lwa TV. Obulamu bwammwe mulekeraawo okutambula nga mulowooza nti buli omu abawalana. Mulekeraawo n'okusiga mba presenter ne ba presenter balina akajanja. Bwe baba akuwa omulimu ku soli, tebaakuwa ku defendinga musumba, weereza abantu. Ekibaddewo nga kyetaagisa kikole Fullfigure oyina omuzoogu okulowooza nti buli muntu ojja muwalalira olw'okuba oyina akatuuti ku makya k'ogenda okukozesa. Nedda ekyo si kituufu. Ekyokubiri, waliwo ensobi ekolebwa mu makanisa g'abalokole gonna leero. Obulamu bwammwe okubuzimba, Katonda n'adda wali ebbali ne muyimusa omusumba ne mumusaawo. Papa, muzeeyi, era bannange, nze ntambula ne musumba Sara, musumba Sara musumba wange, naye nze sitijja. Naleule mulaba ng'anyumye nnyo ne simugamba. Nze sitijja. Ebbanga limala kuta mugana naye musumba wali onyumye olunaku bweru ti olugoye lulungi. Nze sitijja. Kuga n'oyimusa omusumba, Fullfigure n'omulaba ng'afiira, avuma ono ku lwa musumba Bujjingo muganda wange. Feyo twavaayo dda temulowooza nti olw'okuba twakolana katukyabawalana emyaka gigenda mu kkumi miramba nga nvudde ku sooti era nga nzira ku ebyo. Bwe nkeera ku makya nga ŋŋenda kumudifendinga pasita wange mudifendinga, bwe nkeera nga siba kumudifendinga mba siriwa kumudifendinga, naye kibagambye sooti TV omwaka oguwedde yakola bulungi. Katudda ku TV esinga obunene mu ggwanga lya Uganda, TV ya Bukedde. Bukedde muwulirize mwenna abagitwala n'abagiddukanya n'abagiraba n'abagikolako. Bukedde y'amaanyi era olwaleero yensinga kubanga talina kompitita. Yalinnya n'etuuka mu masanso omuti we gukoma n'etandika okususa amenvu n'erya nga yeerabidde nti waliwo abalinnya buli kaseera. Bukedde yakola omulimu omulungi ogw'okuba TV gye bayitanga eno TV ya Pasita Iga n'egikuba n'egwa kubanga yali etandise okukola information ng'owaayo nga n'abantu batandise okuva ku Bukedde batandise okulaba TV ya Iga ne bakuba Iga ekigwo ne basanyuka ne basigalawo bokka. Kumbe bw'osigala ng'oli mpuuta mu luzzi ojja kulya ebikere, olya obuyamba, olya ettosi, amazzi gakalire ofe. Ate nga bw'obeera mu nnyanja ebyokulya bingi tebiggwaawo. Kakati Bukedde TV ekyokubiri terina feesi. Kati mu kisooka mu TV z'ensi oba eza satula nemba nga mu kyokubiri mu kisooka soloti y'erimu, mu kyokubiri mulimu BBS TV. Omukulu Sembajjo n'omukulu Dansani Busuula na mwenna abaddukanya BBS mwebale okuuma feesi zammwe kubanga mulina Nabatanzi, mulina Nampijja, mulina Half Powers, mulina omwana bamuyita Sandra oyo akola emikolo n'embaga, mulina abaana b'amawulire. Naye abaana abo mubakuumye basayimu ne babanga tebatambudde kugenda ku mativi malala ne mubanga temukompitinze nga mulinga ttiimu gye bayita Atletico Madrid. Atletico Madrid tesaasaanya ssente mu kugula bazannyi. Naye Atletico Madrid mu Champions League ewandukira mu kufaino, ku semifaino oba ku kwota faino. Ne mu liigi n'ekwata ekyokubiri oba ekyokusatu ne yeekuumira awo. BBS talina gwekompintinze nayo. Naye esigazza Nampijja, esigazza Nabatanzi, esigazza Arami Cruz, esigazza Mpalata Saimo, employee of the year, n'esigazza Sandra akola emikolo. Nesigaza nagundi ani ono mwana asoma amawulire, nesigaza abaana baayo ono mukasendagire nebasigaza. Ekyo BBS mwebale kubanga kirungi okwekuumira mu namba 4 okusinga okulwanira ekisooka ne bakuba mu ky'omunaana. Kati Bukedde ekigikuba nti Bukedde bweviibwako Namulindwa etagala okunoonya addadda mu kifo kya Namulindwa. Bwevi kati oyo omwana anaatera okugenda ebweru sibi kubanga kati omukazi afumbirwa ebigendererwa biba bikendedde anaatera okugenda ebweru oba anaatera okunoonya emirimu emirala. N'obudde buno Bukedde tinateeka mu mayindi yaayo kunoonya muntu mulala anadda mu kifo ky'ani. Oli ani Taylor bwe yagenda kusanyuka twalaba Bukedde ng'etagala okufuna gwenazzaawo. Gano ge magezi gemba wa Bukedde. Muinvestinge mu feesi kubanga bwe battiimu ya mupiira ebaako nti ono Haaland yakulembera olugobo oluteebi, nti bweba Madrid ekulembeza ani, bweba Chelsea ekulembeza ani, bweba Arsenal basoma line up ekulembeza Saka n'ekulembeza Jesus, kati bwe mukulembeza ani. Abaana abajja mu internship musobola okukoppa Radio Simba kyekola. Radio Simba ffe n'abagikolako twava mu production. Radio Simba egenda ku radio buli wansi eyo obutono n'esportinga y'omwana n'emutendeka ennono ya Simba n'ajja agikolera. Muinvestinge mbaana abajja mu internship mu sportinge mu abaana abasobola okusomesebwa ennono ya Vision Group yonna. Ekyokubiri,
ensobi gye musinga okukola njiraba ne simanyi sijja kuyingira mbongo wa muba kubanyoma bwe babaye emikolo nga emisinde ndera okulaba nga ku t-shirt mutaddeko new vision kyokka new vision abantu tebagimanyi bamanyi bukedde ng'omuzanyi wammwe mufuwa okulaba nga buli kintu kyodda mu Uganda kye musponsalinga bukedde gye mukulembeza kubanga abantu gye bamanyi ye muzanyi wammwe kati bukedde buli mukikuba wansi ne mukulembeza new vision ne mukulembeza lupinyi ne mukulembeza abani abantu bamanyi bukedde muddemu mutunde bukedde kubanga ye TV esinga amanyi mu Uganda lwakuba talina competitor competitor lwalijja muliba mukubiddwa ekigwo CBS FM radio y'obujjajja kyekiseera egoba omusajja gwe bayita Abe Mukiibi kubanga Abe Mukiibi Barcelona yatunda Ronaldinho netunda Eto netunda Addako ngeyagala ewe ba Messi ne ba Xavi ne ba Iniesta ekyanya era olwo yabaleeta bawangula World Cup ne bawangula Euro ne batwala Champions League ne batukuba omupiira awo emyaka nga musanvu nga Barcelona yefuga Guardiola agamba yata kyasobola kufuga Ronaldinho ng'ataasobola kufuga Messi kubanga abaddugavu bampaka yata kyasobola kufuga Eto ng'ataasobola kufuga Iniesta ne Xavi ne Pedro ne ba Negredo n'abalala ne ba Daniel Alves kati Abe Mukiibi ekifo ekyo fuuse comfortable nnyo enkuuka yabadde station event mbi nnyo nga station eringa terina programu zi director programu zi director ne bw'obeera ku mukolo oguliko effujjo obusobozi bw'okukomandinga buli muntu ali awo obubeera mu ngalo zo nabeera ku bigunda bya simba bingi saalabako omuyimbi ng'alwanira ku stage kubanga listi zaafulumanga n'ennaku nga bbiri before buli muntu n'amanya obudde bw'anaakola naye enkuuka yabadde mbi nnyo ekiraga nti Abe Mukiibi omugaso gwa ku CBS gugenda gukendeera obanga wali wa mugaso ne tekinologi najja ng'akola ki ng'akuyitako nkusaamu nnyo ekitiibwa ne radio y'obujjajja n'akalowoozo kange kaakati tugenze kusuuna Ben ne Mbazira Tony omuganda agamba nti omunafu ow'entakera asinga omulima nabbimbi omuntu bw'ajjanga buli nnaku alima ka futi bbiri asinga alima yiika emu n'amala emyezi ebiri nga tazze suuna Ben oli w'amaanyi nnyo naye kyo ekiseera otambule ove ku bukedde onoonye ewalala kubanga Mbazira Tony nankubadde sika kwenkana naye olw'okuba ali systematic nga ne CBS gy'akolera tevaavaako ate nga CBS gy'akolera eri consistent agenda kukuba ekigo tunuulira awaadiza ezabaddeyo omwaka guno buli omu yalonze best DJ nga Mbazira Tony lwaki nti bukedde wasigala ku radio yokka nabadde Masaka ewaffe ennaku nnya saawulidde muntu awulira bukedde ng'ate emyaka ebiri emabega wagenda ag'ewaffe buli wantu ng'owulira bukedde yeekuba ekitegeeza nti bukedde teri consistent mu kupresentinga leero ebeerako enkya netabeerako luli neesaala luli neyogera ng'akanyenyenkule bw'evaako e Masaka embaala n'eddako mu Kampala n'evaako eri neŋŋoŋŋotta kati ekyo kikuba gwe nga gwe brandiyo ate nga budde buno okyayaayanirwa TV nnyingi ojja tuuka ogenda okuva ku bukedde okirarizing ng'otokyalina mukira nga tokyalina magulu ng'owenyera nga n'abaali bakwetaaga baweddeyo ekyo nkikomezaawo katuze ku NBS always ne Sanyuka TV. Sanyuka TV omusajja gwe bayita ani kamaloba w'obulango segura microfinance bobango oyagala oli kadaama okoyo okusindika sente zo ne bazirya oyagala kusevinga kasente ko okomewo nga weekalinga kalimu amagoba ga 2% buli mwezi okwawukanako ne banki endala kuba banki endala mwezi mukaaga zikuwa 2% oluusi ne sente zo obutazisangayo bakubbye bakufeze oyagala gula ttaka oyagala kuzimba oyagala kwekulaakula segura microfinance basikana kasubi yaawo ekasubi yaawo mu bitaala bw'oba okkaba oti ku chachi ya senfuma wansi ku USF waliwo akeddi bagiyita police complex ku fulesembayo waggulu oba bakubire ku 0777-9-4-6-7 segura microfinance bawola bayamba ku bakadaama okutuukiriza ebirooto byammwe bw'oba osindise miliyoni 3 baka akatono k'oba waako bakukolera ensonga zo bakusindika ebisiiti tereka nabo weewole nabo beesige mu by'okkulaakulanya obulamu bwo Lutunku Construction Company International Limited oyagala kuzimbira ffe tetugula ttaka eyo nange enjirimu tetugula ttaka tetugula bibanja wabula ffe ku ky'okuzimba okuddaabiriza osootandika okutereka naffe mpolampola akasente ko lwe tuzimba mpolampola tudiringira mu construction na renovation
0758 13 9 3 kubira engineer Masembe akwasa ganyi nabo ina information baina office kasubi yao akati bobo yakalo kulangira Dr. Tia kulangire 0753 35 5 72. Business only tuze ku NBS NBS TV nunji obunafu bwayo buli bomunti si bunafu wabuleringa Man City inaba gaga inaba wala babaji pokera sente esobola kusonga ku buli musambi enna najja nete inabu wagizi kizibo sango omuntu aunga wagira Man City ne team ya te Champions League netwala FA netwala Premier ena treble netwala sima ya kilabu World Cup of Smart Trophy buli chikope china ne kizibo sango omuntu aunga wagira Man City kati kitegeza Man City ebanunji mu kubetinga kubanga obashiwa ntejja kuwangula nete ina muntu ko yali awangudde mutima kufuka muwagizi wayo kati eyo nenga bakola bakola bulungi NTV is becoming more proud ntine bwefirwa mukozi tezzaawo kubanga emanyi yazimba erinnya kyo kama laga kulemberwa ekigo kirungi nankuba doli wa manyi buli tam musambi omu timu enene zgula abazanyi akati sanyuka TV kino nchogeranga andi wanoze Dr. T oyo omuvubu kakafugo omusoga mukwano gwange ennyo kafuko taina busobozi ku managinga talent na bantu basukka mu program emu yaleno na program ya bakalera recently tugenze okumalako kwota esembayo nga program ya bakalera